أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، هو السمع والطاعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبيتي و بغاندا بانجي بكدي بانجي abooluganda mwenna soso okubalamusa n'ekiramusa ekyekitiibwa ekyebbeeyi ti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amatendo gonna amarungi ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Oyo Allah subhanahu wa ta'ala omulezi w'ebitonde, Allah tabaraka wa ta'ala akyusakyusa mu mbeera z'ebitonde. Buli kitonde kyonna ow'oluganda mu mbeera gy'okirabiramu avunaanyizibwa kubeera kwakyo ye Allah rabbul alamin. Abalina ebyengera alina okwebazibwa ku lw'ebirungi ebyo bye mulina ye Allahu subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika aba abaddu bonna Allah subhanahu wa ta'ala batadde mu kigezo eky'obuzibu bwonna Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala gwe ng'omukkiriza tosaanye kumunyiigira ku lw'obuzibu bw'olimu oba tosaanye kunakuwala nnyo. Ooluganda, oyinza obba oyina ekizibu naye nga kitono kusinziira ku bizibu ebiri mu baana Adamu abatali gwe. Waliwo omukyala famire yabadde yafunye obuzibu, abaana bafunye ataaka ey'amasannyalazi n'ajja abataase, Allahu akbar, naye n'afiira ku masannyalaze. Katutunuulire omwami oyo ekifaananyi mwali n'embeera gy'alimu, otunulire naawe omunakuwavu yafiiriddwa omwana we, otunulire naawe omunakuwavu olw'okuviibwamu olubuto lwo, otunulire naawe omunakuwavu olw'okuba eggaali yo bagitutte. Waliwo omukyala mbadde njogerako ne muganda wange wano ku makya, yazimba kalina n'agimaliriza n'agikomerera bulungi, Allahu akbar, naye nga tennaba yadde okuyingira mu mupangisa omu yonna nekka ku ttaka. Kye yakwasaamu mitayimbwa ng'omanyi kalina akhir karim, olowooza sente mmeka ze yafiirwa, amaanyi ga mugwamu n'agamba kanzire waka mubinjiremu, n'alagira bamugiremu emitayimbwa ne bulooka ezalisigaddemu ennamu, n'agamba kanzire waka. Oyinza obba oyina ennaku, ennyumba y'akazigo ko kaagudde, enkuba yakasudde. Oyinza obba oyina ennaku, ente yo bagitutte. Naye ab'ebitiibwa mwe oyagala okutegeera Allah nti gwe ayinza obba ate akufevalinze, tunuulira kubalina akazito okusinga. Sheikh, abantu balina ebizibu, abantu balina emitawaana, naye buli kijja gy'oli kyovala nti Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti embeera z'omukkiriza zeewuunyisa. Y'omukkiriza waabanga afunye ekirungi atendereza Allah n'agamba nti alhamdulillah alhamdulillah. Ate waaba afunye omusiba, afunye ekizibu, ekifo ky'okukaaba n'akuba ebiwoobe n'ayogera bino na biri, addukidde mu masabo, sabara, yagumiikiriza, n'agamba nti kino kivudde eri Allah.
abebitibwa embeera y'ebigezo Allah agireeta naye emala wa akaseera akagere Allah n'agijjawo rabbana alamin Allah n'agitwala ne mutuuka ekiseera ng'eringa etabanga nako mu bulamu bwo. Kituufu ennyumba ye yagudde ne Allah akyasobola okukuwa obusobozi n'ozzaawo ennyumba esinga eyo. Mu kiseera ekiyise bannarawuda Islam Media mwamanyako waliwo omukyala mu Ramadan eri eyaggwa etali eno yakaggwa. Allah yamugerera enkuba yatonnyanga nnyingi ennyumba n'egwa. Ennyumba bwe yagwa yali nnyumba ya bulooka za ttaka. Yali nyumba ya broker za taka. Allah namugirira tabaraka wa taala enyumba negwa. Ni abasilamu bekola mu omulimu okumuddizaawo enyumba eyo. Enyumba gye bamuddizaawo yali ya broker ate haqqani nga nnene nga nnungi okusinga enyumba eri eyagwa. Allah subhanahu wa taala atuleetera oluusi ebyengera naye ng'akulembezza bigezo. Nawe kitwa Uganda, Allah wetuogerako yoyo mutonzi wafe Allah. Atuagara, awatali atuagara kwenkana Allah. Uwe kitwa mwanyinaze, Muganda wange, oyo muzadde wa kuagara, right? Neta yenza kuagara kusinga Allah, Rabbul Alamin. Kitufu mchala wa kuagara, nesi kwenkana Allah wa kuagara. Kituufu Muganda wa kwagala, kituufu yenna kwagala akwagala, naye tukitwalanga mu mutima gwo nti oyina yakwagala oba ayinza okwagala okwenkana oba okusinga Allah jalla jalaluhu. Abooluganda, abeebitiibwa, abebbeeyi abali ku mukutu guno ogwa rawda, abeebitiibwa Allah waffe atwagala rabbul alamin. Era kyonna Allah kyaba akoze mu bulamu nekikunyigamu yogera ne Allah rabbul alamin. Ekyo Allah kyakoze nekikusanyusa webaze Allah tabaraka wa taala kubanga Allah ye mudabbirul umur yakyusakyusa embeera z'ebitonde. Ayagala obugagga Allah, ayagala okuwona obulwadde Allah, ayagala okufuna obuganzi Allah, ayagala okufuna emikisa Allah. Embeera zo zonna, embeera zange zonna nakwekwata ku Allah subhanahu wa taala. Oyo Allah omulenzi w'ebitonde, oyo Allah atazaala, Allah atazaalibwa, lam yalide walam yuulade walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah tazaala, Allah teyazaalibwa era teriyo kintu kyonna kifaanana nga Allah. Ooluganda, muganda wange wenna w'oli w'osinziira okuwulira oba okulaba ebiga oba okulaba omusomo guno, Allah waffe tabaraka wa taala tayina kitonde kyonna kyafaanana. Tugamba nti Allah oba munene ng'ennyanja, Allah oba munene ng'olusozi, Allah oba muwanvu, Allah oba kino, ng'ogeraageranya ku bitonde laisa kamithlihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-samii'ul 'aliim. Teri kifaanana nga Allah wano mu nsi wankubadde mu ggulu. Allah awulira rabbul alamin ate alimu. Allah mumanyi ku buli kyakola. Bannange Allah mumanyi, ffe tetumanyi akhir karimu, ffe tetumanyi. Bannange Allah yamanyi. Weebuuza olwaleero banna Nuupu abawagizi ba Kyagulanyi Ssentamu mu kaseera we yabeerera Bobi Wine owomu eyo kilabu bagiyitanga batya Firebase, wallahi si yali omuntu ayinza okwanirizibwa mu mizikiti nga bamwesunga okuba pulezidenti waabwe. Si yali omuntu nga yeesungibwa mu makanisa nga bamwesunga okuba pulezidenti waabwe. Si yali omuntu ng'oyinza okulowooza nti Kabaka wa Buganda oba Katikkiro asobola ovaayo n'amulwanirira singa aba afunye obuzibu ng'apo akontestinga kuba pulezidenti. Yadde ogamba nti Amerika eyinza okuvaayo muyambe ng'akontesta kuba pulezidenti. Naye Allah yamanya ebintu. Ffe twamutunuliranga mu kaseera kali nga mu kifaananyi ekyo ekya Firebase ng'omuntu ow'obuvunaanyizibwa tayinza kumwesembereza nga ne wabeera muwala wo ng'amufumbiddwa olaba ng'ofunye ekikolimo. Naye essaawa zino mu kifaananyi kya Robert Kyagulanyi abantu batandise okudduka nga badda gy'ali. Oyo Allah
gwetogera kaabo oluganda ye yamumanya mu kifaananyi kya Bobi Wine era n'amumanya nti era yennyini ajja kusavinga nga Robert Kyagulanyi. Allah subhanahu wataala akumanyi amanyi Allah rabbul alamin ya alera ebitonde okuva ku ntandikwa yaabyo okutuuka mu mbeera olwaleero gwe gyokirabiramu gyokyetaagiramu. Kyovala baab'ebitiibwa tosaanye kuwaayo muntu yenna kaaganya kuyingirira nkolagana yo na Allah kubanga Allah yasinga Allah yakumanyi abagamba nti bakumanyi tebakumanyi. Allahu akbar walahi alhamdu. Singa watuulako ne Kyagulanyi emyaka 10 egiyise n'omubuuza nti oba myaka 10 yes it is enough n'omugamba nti mu myaka egijja mu maaso eyo olibeerako ng'okulembedde ekisinde ky'abantu nga osaba ba pulezidenti yandikulaze ntabinaku bwetaavu yali mu byakuyimba ne kati zine ssaawa n'ebyokuyimba tayagala kumanya yagamba ze njagala ntebe one Allah yamanya Kyagulanyi nga tannabana kuzaalibwa nti alituuka ku leve ey'okusaba entebe ate abasigadde abagezi abali mu ggwanga wallahi kyebatamanya kati ani mugezi ate asinga Allah subhanahu wataala ani mugezi asinga Allah tabaraka wataala weerabidde nti olwaleero omuntu yenna Allahu akbar walillahi alhamdu omulimu kati w'olyawo emyaka 10 egiyise oba 2 nga tonnaba kutuuka ku mulimu ogwo tebaali na interest yadde suubi yadde ekirowoozo nti mu nsi gy'oli era olikola nabo naye Allah yali akumanyi n'akutegeka n'akuleeta gye bali. Subhanallah oyo Allah wagambye nti qul a'udhu birabbinnas bagambe nti nekingiriza n'omulezi w'abantu nannyini bo Allah malikinnas omufuzi w'abantu Allah Allah yafuga abantu yabalagira ekyokukola ilahinnas Allah subhanahu wataala ye katonda w'abantu ye malikinnas ye ilahinnas rabbal alamin kati Allah subhanahu wataala agamba nti Allah ye malikinnas ilahinnas Allah yaragira abantu nti mwagale gundi mukyawe gundi ekyo kiri kusaidya Allah tabaraka wataala. Allah subhanahu wataala jukira mu Quran mu hadith ombaka nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatunyumiza n'atugamba kyovala nti bannange eno message ejagasa ffenna ab'oluganda abakulembeze abantu ba bulijjo abasambinga mu offices abatunda mu maduuka abavuga tax eno message nnene nnyo yagamba nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nti Allah ayise ekiragiro malaika zonna ne zizirika n'asooka zajjibulirwa engulu n'agiddira mu kyayogedde n'agigamba n'agiragira genda ng'otegeeza buli bitonde byange ebiri mu ggulu okumalayo amagulu omusanvu. Allah tabaraka wataala waabanga akwagadde ng'akufudde mukwano gwe agamba malayika ze ez'ekitiibwa Jibuliru n'agigamba nti Jibuliru wandi mukama wange njagadde Suleimani nabwekityo genda otegeeza abali mu ggulu ery'omusanvu nti Allah yagala Suleimani ne muli omukaaga ne muli okusatu ne muli sooka amagulu gonna womala ogende ne ku ggulu ly'ensi otegeeza abantu b'oku duniya nti Allah ayagala Suleimani nammwe mumwagale Allah ayagala fulani nammwe mumwagale yenna omuntu gw'olabanga ng'ayina abantu abamukuŋŋaaniddeko ebiragiro biveeri Allah subhanahu wataala ate yenna gw'olabanga ayina abantu abamwesambye oyo Allah subhanahu wataala kyovuola batwegendereze nnyo Allah mu bikolwa byaffe yagamba Allah yaga nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tiya nti ittaqullah haithu ma kunt muti Allah wonnawe mubeera muli wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamuha nagamba nti mugobereze ku kibi kigoberezeko ekirungi tamuha ekyo ekirungi kijja kusangulawo ekibi wa khaliqi nnaasa bikhulqin hasan n'atugamba nti mba muwangalanga n'abantu muwangale nabo mumpangale ennungi yatugamba Allah kyabaana adamu tubayise bulungi ab'ebitiibwa tusaba Allah tabaraka wataala asebengera n'emirembe ku nabi wefe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo Allah gwe yatuma nga rahmatan lilalamin yamutuma Allah nga wakisa
Allahu akbar walillahi alhamdu. Yamutuma Allah nga mwetu wazi nga tuki kako abebiti wa abasilamu minna bakadde bafabali mu offices eze nene na mwenna batali basilamu Allah bewa kubuyinza bannange mukendeze kumarala mukendeze kufujo akhir karim abantu bakuteka mu kifecho nga bayina obwetaavu gyoli nawe ngo wasuubiza nti ojja bakolera lwaki amasimu gafuula bize lwaki okusinkana okufuula kwa appointment n'omanya omuntu nti waali eweeru nga mwoli mu ofiisi olina kyokola naye n'omugamba nti ajja kudda enkya nga tobazi na transport gwakozesezza nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallama abasajja oli mukama waffe wallah asinga malaika ebbeeyi maaso ga allah asinga ebitonde bya allah byonna ebbeeyi naye wallahi abanaku bajjanga gyali n'aleka byabadde akola n'agamba obadde ogamba ki n'aleka byabadde aliko n'aleka amakaage n'agenda asinkana abantu abamwetaaga naye ab'ebitiibwa allah yatwazika ku buyinza allah yatwazika ku buvunaanyizibwa yatwazika ku nsimbi naye abantu tuzikozesezza bubi tuzikozesezza bubi ab'ebitiibwa mu bikolwa ebyokubanga twawukana ku nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ate nga allah yamutuma nga wakugoberera yagamba allah qul in kuntum tuhibbuna allah bagambe bwemubanga mwagala allah fattabi'uni mungoberere nze muhammad sallallahu alaihi wasallam bwemunangoberera yuhibbukum allah allah agenda kubagala wayaghfiru lakum dhunubakum ila allah basoniwe ensobiza mwe allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad baganda banga bebitibwa omulundi ogwayita mu katundu kafake 17 twayogera kukusinza allah subhanahu wa ta'ala kubanga allah tabaraka wa ta'ala taina songa yonna yamutondesa gwe nange kuntonda okujjako kumusinza allah ekigendererwa kyokka allah kyakwagaza nange allah kyanjagaza kubeeranga allah tumusinza rabbul alamin era nga ekiyitibwa okusinza allah twagamba eryo lyerinnya ala ibada ekiyitibwa ibada ismu jamia linnya erikuŋŋaanya kullu ma yuhibbuhu allahu yonna allah byayagala wayardaahu era nga allah abisiima buli kintu kyonna omuddu kyamanyi nkino allah wange akyagala era allah wange akisiima omuntu bwakikola abeera ali mu kusinza allah mathalan ng'omuntu okusaala ng'omuntu okusiiba ng'omuntu okuliisa abantu ekyokulya ng'omuntu okusinkana ne mukyala we ng'omuntu ekifaananyi kyonna ky'olina okusoma quranul karim okubeera ng'oyamba bamiskini olagirira abantu amakubo ojja ebinakuwaza mu kkubo ebyo byonna bikola byakusinza allahu subhanahu wataala kati ebikola ebyo byonna allah subhanahu wataala byeyatulagira okubeera nga tukolera nga abyagala byebiyitibwa an ibada era oyo asinza yoyo ala abdu ye muddu ffe tuli baddu ab'oluganda abaddu ba allah tetuli baana ba allah jamaata alkhayir namwenna ab'ebitiibwa abatali basiraamu bannange allah tazaala omuntu yenna atuuse ku ddaala eddene mu bitonde ebya bulijjo eri allah subhanahu wataala nga muntu wa buvunaanyizibwa asinza allah bulungi allah n'amusembeza gy'ali omuntu oyo abeera ayitibwa abedu allah amuyita mudduwe eranka ennene mu bantu aba bulijjo wabanga nabbi ku levo y'abannabbi babeera ba abdullahi wa rasulahu ekikulembera nti muddu wa allah muddu wa allah subhanahu wataala muddu wa allah atya nti emirimu gye gyonna gy'aweereza aweereza allah subhanahu wataala ensonga lwaki nti omuntu woba n'omukozi mu nnyumba yo oba n'omukozi mu nnimiro yo oba mu mmotoka yo oba mu faamu ye yonna owuwo gw'oyita omuddu wo oba gw'oyita omuweerezaawo tosobola kulaba muweereza wa neiba aye n'omuyita omuweerezaawo era abantu bangi ng'ewa neiba muweereza ng'ate ewuwo mukyala assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu tulina abantu bangi ab'oluganda ng'ewa neiba gy'akola
bamuita muweleza ngate mu makago omuita mchala wakadhalika ainzo bajali tuina banyina fe abali Dubai abali mu Saudi abali mu Oman nga erije bali bazana bali mukuweleza bali mukola nenga ateno jebava bamama ngino jebava basista ino jeva mchalao mkati omu oli jakola amita mudduwe kubanga emirimu jonna jayimirizaawo agenderera mu kusanyusa ono mukama we yamuwa omulimu era noona amita mudduwe ku lw'ensonga atuukiriza ebyo bye yamuleetera okubeera ng'akola. Allahu akbar wa lillahi alhamdu. Ooluganda Allah fe tuli badduwe Allah subhanahu wa ta'ala be yateeka mu dduniya wano nga tulina otuukiriza ebyo byonna bye yatugamba okubeera nga tukola. Allah subhanahu wa ta'ala twabyogerako ab'ebitiibwa ebyokkola nga tubikolera Allah subhanahu wa ta'ala okugeza ng'omuntu okubeera nga essuubi hope arreja okuba n'okusuubira okufuna ekintu kyonna ky'otalina by this time essuubi ly'embeera yonna tuliyina mu Allah. Essaawa zino waliwo ongoing campaigns abantu bali mu kaweefube banoonya kalulu olaba presidential campaign zina we ziri president Museveni ayina levo kwali bakyagula ayina levo kwebali ba Norbert Mao olaba eza MP olaba LC5 buli omu ayina waali waabalira era waalaba nti ku levo gundi neggwanga ligamba nti ku levo gundi aleka gundi yali kusaba eriti naye ab'ebitiibwa ffe tetuba na ssuubi mu kitonde kyonna essuubi erinkomeredde tulibeera nalyo mu Allah rabbal alamin ng'okusaba addua fetusaba Allah ng'okusaddaaka adhabah okusala ekintu kyonna tusala kulwa Allah subhanahu wataala n'ebirala byebitiibwa byetwayogera mu mbeera eyo fakullu hadhihi na ibadat ebyo byonna ebikwatagana n'okusinza يقام الله سبحانه وتعالى عفوا يقام تعوذ بالله من الشيطان الرجيم يقام ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون الله يكون عنه بالنبي ونا بالنبي بالي مكمنا منانا الله ناريتا نابوغي لكم سورة الأنعام ويعملوا بوغي لكو الله معلم إبراهيم عليه الصلاة والسلام معلم عيسى ابن مريم معلم إسماعيل معلم يحيى معلم إسحاق نابر الله الله ناقام نبي محمد صلى الله عليه وسلم أبو ناقا ويمبا قولا زي وقلوا أو أبا قران جميل مجي إجي وقون سينزا نغوك سبا نغوك سادكا نغوك وغيري بيقام بيرونجي نغوك سمي بتاو يا ابن نبوا نغوك قولا قون سينزا ولو أشركوا singa bukabatanda ne babako kye bangattako mu kunsinza abantu abo lahabita anhum ma kanu ya'malun jandisanyewo lahabita anhum jandisanyewo ma kanu ya'malun eje emirimu gye baalinga bakola emirimu gyabwe gyonna yalaganyisa Allahu rabbal alamin yandibadde agisazaamu ku lw'ensonga nti basinzizza Allah mu kumusinza okwo mu mirimu egyo gye bakoze Allah gy'ayagala ne bamugattako ate ebitonde ekyo Allah ky'atayagala. Abooluganda ekyo nno Allah akyogera ku bannabbi be nti gino emirimu emirundi ogitegedde Allah gy'ayagala ng'okukola adhikaari naam ng'omuntu okuyisa obulungi abazadde ng'omuntu okusaala kusoma Qur'ani kuweerera bamulekwa kuliisa bantu banaku n'ebirala Allah agamba nti singa ogikola naye ate on top of that n'ongattako ekitonde mu kugikola emirimu egyo Allah agisazaamu ng'atandikira kuba high ranking officers kuba nabbi bennyini Allah yabalaganyisa nti singa bakikola yali badasazaamu emirimu gyabwe. Allahu akbar walillahi alhamdu. Abooluganda ab'ebitiibwa yagamba Allah subhanahu wataala ti innahu man yushrik billah amazima ddala omuntu yenna agatta ku Allahu tabaraka wataala ekintu ekirala omuntu yenna gwe katanda
n'agatta ku Allah ekintu ekirala mukumusinza ekyokulabirako omuntu ayinza okuba nga asaala essala zino eza bulijjo subuhi dhuhuri asiri naye abeera ali mu ssala akubye takbira Allahu akbar pulogulaamu ye agenda soma suratu nas suratu masade agenda okulaba nga mufti ayingidde n'agamba ha sinza kusoma suula zino za kyana kito kansomeyo ku suula enzito bano balina otegeera ndinasoma Quran ali mu ssala asaala gwe ky'olaba nange kyendaba naye kyalowooza naye ng'ate mu maaso ga Allah essala eyagikutte erina okusaalirwa Allah n'agigattako ne mufti mu ssala ye akutte essala falhamdulillah ali n'agatta mufti mu ssala Allah subhanahu wa ta'ala essala n'agigoba Allah tabaraka wa ta'ala atuga kadwaa ng'okusaba omuntu okusaba ab'oluganda alina kusaba Allah ayina kusaba Allah jalla jalalu ayallah nkusaba oluzaalo ayallah nkusaba emikisa ayallah nkusaba naam Allah nkusaba ontera omukisa mu baana bange Allah nkusaba ompa obugagga Allah nkusaba bino nkusaba biri omuntu ayina kusaba Allah jalla jalalu singa omuntu asalawo ne bukya kumakya n'afukamira n'avunama awali ejjinja n'avunama awali ennyanja n'avunama awali ekitonde kyonna n'abaako byakisaba Allah tabaraka wa ta'ala omuddu oyo aba agasse ku Allah kubanga ffe tulina kusaba Allah abaddu wamala ogatta ku Allah subhanahu wa ta'ala aba amaze okufuuka omushiri ku maaso ga Allah subhanahu wataala Allah kyeyagamba ti innahu man yushrik billah mazima ddala omuntu yenna agatta ku Allah faqad harrama llahu alaihi ljanna Allah aba amaze okufuula haram ku ye ejjanaye Allahu akbar walillahi alhamdu abeera b'oluganda ab'ebitiibwa Allah gwakyawadde kakisa mulabye abaddu Allah atwala abaddu nga bw'ayagala kubanga bitonde bye bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala bitonde bya Allah tabaraka wa ta'ala Allah jalla jalaluhu abitwala nga bw'ayagala rabbal alamin gumbongo bukyali kisoboka okwanguyira okulowooza nti mu kaseera kano mbaawo kaaga nti Allah agenda kujjulula sheikh muzaata tusaba Allah musaasire ya rab akadde konna Allah agenda kutwala jamaatal khayr Allah agenda kuntwala Allah agenda kutwala yenna gw'olaba ng'omunene nina omuntu gwe nagambye nti gundi nno Allah asobola obukeesa ku makya nga nina wenatuuka mu kulonda n'amutwala omuddu naga tekisoboka naawe twala eri yogerera muli ebintu byo omuntu abeerawo ye neeraba nga tagenda kufa n'alabanga ne mukyala we tagenda fa n'alabanga n'omwana we tagenda fa n'alabanga n'oyo omwagalwawe gwawulira muta nga tagenda kufa Allahu akbar walillahi alhamdu ab'oluganda akadde konna tugenda tugenda mu maaso ga Allah naye okufa okubi okufa okubi ye muntu okufa ng'afudde agatta ku Allah ye muntu okufa ng'afudde agatta ku Allah yagamba Allah jalla jalaluhu omuntu yenna bw'agatta ku Allah Allah muziyizaako ejjana Allah muziyizaako ejjana ab'oluganda teri kibi nga Allah kulangirirako nti ogenda kufuna jjana olaba ofuna kazito nga gavumenti yeekunoonya gavumenti z'amaanyi naye wallahi they are limited omuntu asobola okwekweka mu kinnya ne batamulaba omuntu asobola okwekweka mu nsi endala ne batamugyayo omuntu asobola okufa ne bakoma obuvunaanyizibwa bwabwe kuggwe ne bagamba abantu bo mutwale mayiti mugiziike ne wallahi ekya Allah tagenda kuvaako togenda kwekweka Allah togenda kyusa nsodde mundala kubanga naye ya Allah togenda genda mu kinnya kubanga nakyo kya Allah ate woona amala okufa ogenda kusinkana Allah naye kiki ekikumenya sheikh muganda wange kyekikutawanya lwaki kikyowulira muli nga kikwetagisa otuke mu maaso ga Allah nga ne shiriki okyamulina
ngochari na irizi mchiwato. Subhanallah. Ngochari na obukomo kumukono ngabu abigendererwa. La ilaha illallah. Abu Luganda. Lwaki ennyimbe okwabya olumbo kyakunoonyaako okinga oli musiraamu. Oli musiraamu weewaayo eri Allah. Wasalawo n'ogamba ashhadu an la ilaha illallah. Wagamba nti nkakasa n'omwoyo gwange. Omutima gwange kati mumativu ndi mukufu kati nkakasiza banemutukira bino ebintu bya current wonna tunuulira bino ebiriwo bigenda kunnyonnyola ebyo by'otalaba mu kaseera nga aba people power bakaggulawo ekibiina kyabwe. Allahu akbar walillahi alhamdu. Mujjukira abooluganda nti abantu bonna baayiika mu people power naye nga bazze n'ebibiina byabwe ne bafulumya amateeka ne babagamba nti w'oba oli wa people power tetukusuubira kubala kadi ya kibiina kirala. You decide w'oba oyingira yingira oba ofuluma fuluma. Awo wennyini abataasobola bibiri ne bakibuukamu ne badda mu bibiina byabwe abaasalawo okwagala ne bagamba nti ffe tugenze mu people power. Wakadhalika mu kifaananyi eky'abooluganda Allah subhanahu wataala talina bwetaavu eri musiraamu yenna eyagamba nti ashhadu an la ilaha illallah nakakasa nti wali asinziwa okujjaku Allah n'omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti muntu wa Allah era mubaka we ate bw'amala okwatula ebyo ate n'afunayo enkola ez'ensinza endala najja azitaba mu nsinza y'obusiraamu najja azitaba mu kusinza kwasinza Allah subhanahu wataala. Kati okwabya olumba abooluganda abakkiriza nti wa anna Muhammadan rasulallah abakkiriza nti Muhammadi mubaka wa Allah omukolo gw'okwabya olumba abasiraamu mwagujja ludda waaba ebitiibwa mwagujja wa era lwaki muguwa obudde obungi n'okufuuka ekizibu gye muli. Allahu akbar walillahi alhamdu. Buzibu ki bwetaavu ki bwemulina mwalabanga eddiini ya nnabbi teyajjula mwetaaga muteekemuuko ku birungo omuntu n'omanya enzikiriza nti abaaya bya olumbe nga baabya balaga abantu nti basaanyizaawo malakul maut tekyali kuddamu kufa. Emikolo gye bakola obudde nga bukya mugenda okujja emisana okutandika okusoma Quran wallahi nga bamaze dda okutabangula enzikiriza yonna nga bamaze dda okukola shiriki yenna bakutta ebigogo babizinze mu ngoye bagenze ekiro babiziise sheikh oyo katemba muzanyira mu nzikiriza tewali kya bbeeyi nga kubeera musiraamu nati Allah gati wala tamutunna illa wa antum muslimun temugezangako ne muva mu bulamu buno obw'ensi gwe yonna gyogenze tagala ne Allah kyayagala owooluganda mpuliriza owooluganda ndaba mu kiseera kino Allah ayagala tumusinkane nga tuli basiraamu. Allahu akbar walillahi alhamdu. Omuntu yenna bwasinkana Allah ng'ayina shiriki we Allah asazaamu emirimu gye gyonna Allah agisazaamu. Yagamba Allah rabbul alamin wamawaahu nnaar obuddo bwe kugenda kubeera muliro kugenda kubeera muliro. Abooluganda bannange tulongoose basiraamu mukendeeze ku fujjo mu ddiini temuleeta biragiro mu ddiini ya Allah. Yogeza ilimu yogeza kumanya lumwa ng'osinziira ku ilimu gy'olina wobanga tomanyi kidiza abawalimu bakumanyire. Bannange teri musiraamu yenna mu maaso ga Allah ate ng'ayina n'essabo tabeera musiraamu. Abooluganda teri musiraamu yenna ate ng'atuula mu dduuka eritunda ebikozesebwa mu masabo. Subhanallah. Atunda endeku, atunda embugo, atunda emindi, atunda amagi amazize, atunda ensimbi enganda, atunda obubbo obukozesebwa mu masabo obwo buno. Subhanallah. Otudde mu dduuka bakuyita haji ati sheikh, naye ate nga by'otunda bimenyawo ddiini ya Allah. Subhana dhi mulki wal jabarut. Abooluganda twerwaniko eddiini eno si y'amaanyi. Eddiini yaffe si ya demokuraasi si yagamba nti nze mbadde ŋŋamba eno eddiini tukola ya Allah. Tulongoose basiraamu
Tobeera na irizi, aina irizi enna, tabeera musiraamu maaso ga Allah. Tokola obusiraamu bwagamba nti banansaalira, kola obusiraamu ng'oli mumativu n'obusiraamu bwo. Beera musiraamu nga tebakkaka, beera musiraamu ng'osuubira ebirungi mu maaso ga Allah ku lw'okubeeraku omusiraamu. La hawla wa la quwwata illa billah. Abooluganda, ab'ebitiibwa, yagamba Allah jalla jalaluhu ku nsonga y'okumusinza. Yagamba nti walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qabrik. Amazima ddala obubaka bwakka gy'oli, obubaka bwatumibwa gy'oli gwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, walladhina min qabilika, n'eri abo abaaliwo olubereberyeru. Bannange, bino Allah abyogera na mubaka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Allah gwe yatuma nga kyakulabirako eri ebitonde byonna. Ekyokulabirako ekirungi eri ebitonde byonna. Naam, n'agamba nti lan ashrakta layahbatanna amaluka. Singa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, n'okwagala konna kwe nnina gy'oli, n'okubanga ye gwe muntu asinga ebbeeyi mu bantu bonna, n'okubanga nakulonda mu Bawarabu bonna nga temuli mwanzikiriza, ne nnonda gwe ne kufuula nabbi wange mu mukwano gwe tulimu omwo ogw'amaanyi. Law ashrakta, singa kakutanda n'ongattako ekintu kyonna ekyokulabirako, singa kakutanda Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, n'ofukamira awali entaana ya maama wo oba entaana y'omuntu yenna n'ogisaba ekintu kyonna, yagamba Allah layahbatanna amaluka, nandibadde mazima ddala nsanyawo emirimu gyo. Allahu akbar. Ndaba Allah gweyewerera okusanyawo emirimu yembaka ne Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Gwetujjako eddiini, eno eddiini etutta, eno eddiini etuyuzaayuza emitima tetulyanga tugifiirako, tugijja ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neraba Allah endagaano gy'akola naye, amugamba nti singa kakutanda n'ongattako ekintu kyonna, nandisaanyizzaawo emirimu gyo. Muganda wange, teweeyibaala. Tosinziira ku mizikiti giwakazimba kikutwalirize obeere mu bantu abagatta ku Allah ebintu ebirala. Bw'oba ng'oyokya ttanuulu, enkoko osala yaaki? Enkoko si yegenda okwokya ttanuulu akhir karimu, wabula egenda kusaanyaawo emirimu gyo, egenda kusaanyaawo eddiini yo. Bw'oba ng'oyokya ttanuulu, embuzi yaaki? Bw'oba ng'osala mbuzi yakulya nyama mashaallah biismillah, niwe oba ng'osala mbuzi n'enniya egamba nti ttanuulu ereme kkona, fakad ashrakta billah, ogasa ku Allah n'ekintu ekirala. Owooluganda, lwaki ozimba ennyumba n'oteekayo omutwe gw'abaana wansi mu musingi? Lwaki ozimba ennyumba n'ofukirira mu musingi omusaayi, omusaayi gwe weesiza okusinga Allah ate ng'oli musiraamu? Allah yakuyamba n'ofuuka musiraamu, oli mukyala ofumbiddwako mu maka magagga. Ky'olina okukola kunywera, kusala amagezi onywerere mu makaago, naye ate by'okola bikugyamu bujja. Omuntu yenna ayagala kubeera mu bugagga, kubeera mu mmotoka ez'ebbeeyi, ayagala kubeera mu bifo ebirungi. Nina mukwano gwange atera okunsindikira ebifaananyi, n'asindikira ekifaananyi kya caayi, n'asindikira ekifaananyi kya snacks, n'omugamba kyo kino ki? Nga wallahi binyirira, ng'olaba birabika bulungi, n'akulaga setting y'ebikopo bya caayi, ng'olowooza abantu baliwo 10 awaka, naye nga just byabwe anywa kano n'anywa kano n'ategamu kano akajaani, nga mutufu alhamdulillah. Bwe bulamu omuntu yenna bwe yandibadde akolerera. Kati Allah akuyambye olwedde gwe mukyala gwe mwoli, amaka mwafumbira byonna mu ebiri mu kifo ky'oku lwana osigalemu ate byokola bikufulumya. Subhanallah. Omuntu Allah akuyamba oli musiraamu. Climax y'ebirungi byonna ku dduniya ne ku akhira wallahi eri musiraamu. Mwagala otutegeera bino ebigambo ku levo ya wano, gezaako ofolowinge ku clips ze yakasindika ku kitimba taamala mirundi ng'ayogera ku busiraamu, ng'olowooza taamala mirundi musiraamu, naye nga atendereza ensetinga Allah gye yaseetingamu obusiraamu. Yakola obusiraamu ng'omuntu yenna abeera independent. Independent, omuntu abeera ku lulwe ne Allah we,
Yesu nsongo baka baka oba presidenti oba bichi wabanga presidenti akoze nsobi kuntegera yo musilamu amugamba owaye Mr. President kino chokoze tekirizibwa owangi mukama wange kabaka kino chokoze chichamu utusobola tugana kulya mbuzi nga Allah yatonda atugambe tudirie tusobola kungana kuwasa muwala wanchima olwokuba ndi wanchima nga Allah yamutonda wembazeemu bwe yangana nzikiriza muwase omuntu wabanga gana ebintu nga ebikutana ku bulamu bwo ate aba abigana nga ani nga si ye yakutonda oyina bakatonda babiri Allahu akbar walillahi alhamdu nabeshitu baganda banga abebeyi abebitibwa Allah yewerera omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabanga singa wangattaka ekintu kyonna emirimu gye gyonna gyandisanyewo banange wabanga Allah agenda sanyawo gya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate gwe musiramu gwe yagenda mukyebango nofukamira obeeko byofuna olwo musiramu ku mukolo wennabadde bannange basiramu tulwanirira eddiini tubeere abantu abaagala eddiini ate abajagaliza n'abantu abalala abantu nabo bafune kucengera bafune ku butuufu bw'okubeera abasiramu omusiramu ali ku muzindaalo tuva kuziika Haji Mulamba ali ku muzindaala ate abasiraamu akhiri kalimu enkola gye mwatandikawo tetenda mwetaavu nnyo eri eddiini y'omubaka nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abantu bazize kuziika ne mukwasa abantu emizindaala bali mu bizinensi zaabwe olina jja ku muzindaalo n'ava ne ku ky'okutunda n'atandika ate okuguza abantu eddogo nga n'abakulembeze b'obusiraamu webali ntunda akayinja oba oyagala luzaalo oba oyagala bugagga abaana bakyankanana kakole booti togira booti ntunda akayinja subhanallah mpaka olwo nasituka ne ngamba imamu mumubeera wano ne bwomusajja ekintu kyakola ali mukulanga shiriki maaso g'ensi yensi y'abasiraamu eno wallahi ate abasiraamu nga basimbira ini bagula kayinja abooluganda nga tulagajjalidde nnyo eddiini nga tuli bagayaavu nnyo ku ddiini basheekhe baimaamu ensonga z'okusomesa abantu abamu yagamba yamanyi yanamanya ne Allah we nze nja kukola bo kye baagala subhanallah subhana dhi mulk wal jabarut abooluganda mu bulamu bw'omukkiriza yenna eddiini y'ensonga esooka eddiini kyekikulu sheekhe kubanga yegenda okugasa wano nemukaddeko okusinkana Allah singa wabaddeko yenna yabadde ku midiya yabadde ku TV n'awalala n'olaba ku nnamungi w'omuntu eyaziise seeka muzaata nalaba ku nnamungi w'omuntu eyaziika Sheikh Abdul Karim Sentamu Allahu akbar walillahi alhamdu ne Allah yayawukana wallahi newe bayinji wala ne babune ensi yonna kasita bakakasa nti ettaka likugwereddeko abakwagala n'abatakwetaaga bonna bakuba amabega ne bakulekera Allah onasinka n'otya Allah wekka nga bwebagendanga nabo mushiriki basigadde eno singa Allah abasaasira bo ne balungama nga bwolaba akatambika n'olwaleero omuddu ayinza ovaayo neyekuba mu kifuba n'agamba sikaabibbo by'abalongo kannongoosa eri Allah wange ebintu emubigenda mu sheekhe ogenda kuwangaala emyaka emeka ogenze mu ssabu oyagala buwangaazi Allah akuwa emyaka emeka nga bweginaggwako ng'akutwala bameka wano abalaganyisizza nti mumpeeyo emyaka ena bweginaggwako nga nzikuse mumpeeyo kati esatu mumpeeyo kati mukaaga n'abeera kuwa LC nga abatambuza bwatyo bameka bwetuwangaala nabo nga akugamba nti wendiweza sende weziti nja kukola kino bwe zimala okuwera nayongerayo nabo aku sitoole ey'omusajja yagenda n'asaba batunyumiza sitoole omuddu yagenda n'asaba Allah we tabaraka wa taala n'amusaba Allah nti kumakya kuba omuntu waba agenda okukola aba n'ebirowoozo kati bana mubagana affe abali e Bulaaya bwali ogenda okukola wasuubiza nze era wenna agenda okukola temujja kudamusonda sente za muzikiti z'amasanyalaze nga nze nna sente nja kusindika nga nsindike kasookedde ogenda n'osooka n'ofunayo kamala okuwa sitoole eno nkuwa tafsiri omuddu asaba Allah jalla jalaluhu amugamba nti Allah
bompa dinari kumi ngenda kuwakemu. Bompa dinari chikumi ngenda kuwakemu. Ngenda kuwako dinari kumi. Bonampa dinari rukumi ngenda kuwako dinari chikumi. Omuntu yenna ebiseera bisinga waba ayina omulimu gw'agenda okukola nga ayinamu ku katya Allah, oba ne waba nga siku kyakwayo mu kkubo lya Allah, ayinza okuba ku mukolo najja ku mbaga n'abasuubiza nga nti nja bawaayo emitwalo ana bwaddeeka kyeyali asuubira ne kiyitamu sente n'azifuna. Naga nega na nangamba wa manji. Nina ba wa abidi. Naga jako naga teka wali. Nasubi la gena kakule etera. Nebuziba. Ageno chako machanga ziriza ake ndede. Araba abidi kukari wanakege tuuma. Naga maneba nona waba menya. Nina boi mituwalo kumi. Okutusa lwa agama. Njaku mujira. Namu ayo baby. Oba tutuna ajira. Paka razi gani la. Omudu. Allah wa musasira. Yasaba Allah ya genda kukola ya garafu ni riziki. Nala ganisa Allah wina abayi nkoze nja kukola wendi, nja kukola wendi. Allah subhanahu wa ta'ala Musa asira kiswa obutufu bwayo n'obutali. Wallahu a'lam nje tuchenno nyamu kuba eri kalenti. Yava mu mboze ya bulijjo omuddu n'alonda dinari rwenda. Beronda dinari rwenda. Naga nti Katonda nga mugezi ye yaje ko da dinari ze chikumi. Nze nasulira wano dinari lwenda kubanna wadde musubiza wampa lukumi muwa chikumi, wampa chikumi muwa kumi, wampa kumi muwemu. Kati ya atondeko nga kwata kasende nga teka musawo. Kifananyi ekyo banji tuwangaliramu, banji bwetubeera nyabebitibwa ogenda kunganya owefubyeko otuse buli musawo olwanye buli levo ya shiriki yonna ogituusemu ogenda kukunganya paka kuki. Nawekita abooluganda Allah agamba omubaka nabi Muhammadin sallama nti emirimu gyo gyonna singa wangattako ekintu ekirala nandibadde njisanyawo, nandibadde njisazaamu, nagati walatakunanna minal khasirin. Era amazima ddala wandibadde mu abo abafaafaaganiddwa, abafaafaaganiddwa abatafunyeemu mu kutakabana kwammwe ku dduniya. Fakullu hadhihi ibadat, egyo gyonna emirimu gye tukoonyeeko egy'okusinza Allah ng'essuubi, ng'okutya, ng'okusaba, ng'okusaddaaka, ng'okusaala n'ebirala, yagamba sheikhu yajibu ikhirasuha lillah, kyatteeka omuntu waba agukoze agukole ku lwa Allah. Kyatteeka abooluganda bw'obaako ibada yonna gy'ofunzizza gikole ku lwa Allah jalla jalalu. Abakyala tekikugwanira kusiiba, ng'ekikutawaanya mu kusiibako kwonna oyagala ofune esharia. Omwami akugulire hijabu, omwami akutwale ku out ku idi, omwami amalirize nyumba yakugamba nti wona asiiba nga nyumba agimaliriza. La, okusiiba si kukwe sheikh, okusiiba kwa kukone Allah. Osiba kusanyusa Allah. Omwami wabanga gulide ya akwade ya kasimo achikoze mukozi eyo nkolagana ya mwe neye byo kusiba kwa tebimu kwata. Bameka abakyala bavudde mu busiramu lw'okukyayibwa abasajja. Naga matizo wangu mvudde kuno busiramu buvuddemu. Banji muli mu dini nenga mwayingira mu baami bammwe. Nge dini yonna gy'okola gye tulaba yonna mwami yakusumbuwa. Nga Allah wageze sanamu jao obane mwawukana kyosoko mugamba ngu ufuruma kwate ebigoye byo bagenda okulaba hajati. Allahu akbar walillahi alhamdu. Wallahi ngovudde mu kifaananyi ensi kyetalabangako nenga mutima ogamba nina ensonga zange. Musajja tebasiima, kikisimuwa, oyina kyotamuwa simanyi.
obo inacho muwa na kila goma ni ne alimuhimu intibyo nabyo enkola kana ya mwe kilala nokubera kwa omusilamu emirimu jojo kola mu musilamu ekyo kya Allah rabbul alamin na wishita buluganda baganda banga abebitibwa bameka abantu abagobeddwa ku mirimu ne swala ne muzivako bameka abantu nga bafuna okunyiga ne bao eswala tutawana kwata bameka abasajja mumu abasilamuka nofuna obutakkanya n'omuwala yakusilamula noganzizeeyo mbulokole bwange nzizeeyo mu 7cd nga nensonga zoziwa atoba yansilamula tanfaako akufaako bannange era ye Allah singa omuntu akwata emirimu gyonna egy'okusinza Allah n'agukolera ekitonde kyonna mu bitonde bya Allah tabaraka wa taala kubanga ekyetteeka kwe kukwata emirimu egyo ne tugikola tugikolera Allah nga tetugasseemu bitonde waman sarafa minha shay'a omuntu yenna akyusamu mu mirimu egyo akantu konna n'agikolera ekitali Allah subhanahu wataala ligairillah ng'agikolera ekitali Allah min sonamin ng'akolera esanamu au shajar oba omuti au hajar oba ng'akolera ejjinja au kaber obanga omulimu ogwo akolera entaana akolera abafu fahuwa mushirikun billah yoyo omuntu ayitibwa nti agatta ku Allah ekintu ekirala omuntu omushiriku n'omuntu omukafiri ebibiri ebyo byagala kukwatagana n'ebiyinamu akayawulo akatinitini ekisookera ddala omuntu omushiriku kiba kitegeeza nti aba amanyi Allah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh omuntu omushiriku abeera amanyi Allah tabaraka wa taala era wande one time abeera yabaddeko omusiraamu naye mukusinza kwe Allah mukusaala mukusiiba mukusaddaaka mukulabirira abazadde n'ebirala najjagattamu ekitonde mukusinza Allah rabbal alamin ng'abasinza amajinni ng'okusinza entaana osanga abasiraamu nga bagenze kulima bijja naye ng'ensonga emutawaanye emututte ku bijja ebyo si muddo gujja ku kitaawe ayagala kitaawe amubuulire kyamwagaza kusanga omukyala ng'alabiridde entaana ya bba azimbyeko ttalazo ng'ekimutawaanya yeeraliikirira omwami buli nnaku amulumba ekiro gwamusanga ng'ali ku bijja abirabirira noga nti mama omukyala ayagala bba ng'ali mu kusinza bbaawe asinza muzimu gwa bba la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulallah abooluganda ab'ebitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nsabato ikhlas ng'okusinza kwaffe konna tusinza Allah Allah atwewaze shiriki abooluganda shiriki mubi nnyo shiriki mubi nnyo abooluganda Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar umuntu yenna singa asinza eshali Allah singa asaba eshali Allah singa kikoola nga bwola baloka video kebalagawo omukyala afiirwako oba mwami n'akaaba mukulajana n'ayita Yesu Yesu we are not supposed to call Jesus for assistance nor Muhammad for assistance nor your mother nor your father who is in the grave you're not supposed to call for their assistance because they cannot give you that assistance etchobagambo kuwa tibayinza kuchikuwa Allahu akbar they can give you nothing even they're not hearing they cannot hear you they cannot hear you my friend don't waste your time don't spoil your religion by worshiping such dead materials we are supposed to worship Allah abooluganda abebitiibwa tuyina kusinza Allah omuntu yenna singa akyusamu mu kusinza Allah n'asinzayo ekitali Allah subhanahu wa ta'ala kyonna yagamba Allah la burhana lahu nga n'ekyo kyasinza banne takiinaako na bujulizi
nga iya kanya kusinza okanya mubuza na ye wanero mugamba mukabira kana waliengo wali wajira lieko sekati akati fe mama ya tugamba no mga tumunangi abalongo bogama tibocha oina yo mugoma nyincha yo tani hee naseka bide mitufetua kula weba teba wabikola subhanallah la buruhana la tatina kubujuliz ya ayewo mubiri afirire kintu walla nganobo zimageza agabuli jo tekiriwo tasanye kuchikolerera byachikolerera tasanye kuchifirira ebyachifirira abooluganda abebitibwa bonna abasinza byomusinza bannanga omutufu okusinza ya Allah umutu nuja nufukamila wali omuti a tree a mere tree obula mbubu nana mbukumila kumutu yogu ngayi katondao nengo omuti guine miaka ana guine miaka asatu guine miaka chikumi nengo kilizante nseno esuka miaka chikumi anina njini visera ngategunina wao omuti era gobo gusinza ngolie ye Cairo ngolie Kenya ngoli mu Afghanistan oli mbarara oli mukono ata abatali mu bitundu mweguli basinzaji Ibrahimu cheyagamba ngabuza abantu benga basinza ebitali Allah yabagamba ebi musinza hal yasmaunakum idh tad'un we mubiita ne mubikola biwulira abebitiibwa abasinza byomusinza abasinza abalongo abalina ebintu obutanga mu miryango gy'amayumba abalina ayirizi mu biwato byammwe abasimba obusuwa mu nsuku zammwe abakkiriza nti ekiwabyo ekisala endagala mu bitooke tekiva mu lusuku kugenda mu lusuku olulala kitwala emmere ebintu ebyo bw'oli oyogeddeko nabyo yadde ekigambo kimu ntero bagamba singa Allah tugezesa omuntu ngafuka midde kuchibbo bwati atinyo nyone nsonga ze naga majjajja John nakoze ne abasajja batukubye abasajja ebintu babitutte abakyayogera nti muddamu kimugamba nti muzzukulu tofaayo ensonga zigenda kukolebwako emisinde gyadduka gisinga egy'abasirikale gye badduse ate nga benyini bakubye neti ya gas Allahu akbar walillahi alhamd emisinde gyokka kati omusango gwagenda okuloopa ew'omusawo kumugamba nti ekibbo kyayogedde omusawo naye ate asituke asimbule lulwe kuba ye akimanyi yemu ekibbo nga tekyogera tekiwulira tekiwulira akhir karim tekiwulira hal yasmaunakum idh tad'un umma mubise biwulira aw yanfa'unakum aw yadhurrun bina kye bibawa bina kye bibajjako qalu bal bagamaa wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun fetwagenda okujja nga bakitaffe we bakye bakola kati naffe twatandikirawo naye ng'ekyamazima tebiwulira tebiraba tebitumanyi nabekitya buluganda Allah subhanahu wata'ala yagamba nti fa innama hisabuhu inda rabbihi amazima ddala okubalibwa kw'omuddu oyo asinza ebitali Allah ng'abisinziza ku Allah kuli eri Allah la innahu la yuflihu lkafirun amazima ddala eri Allah abantu bonna abawakanya Allah tebayinza kuwangula teri kalungi konna muntu kagenda kusinkana eri Allah bwava mu dunia wano nga takkiriza Allah jalla jalaluhu omuntu owayitibwa omushiriku twagambe nti ye muntu yenna nga yali abaddemu n'empeke y'obusiraamu naye in the long run n'atandika okujja ng'atabiikiriza mu bukkiriza bwe ebisinzibwa ebirala ebitali Allah tabaraka wataala so ng'ate kafir oyoyo ye nga awakanya Allah totale nga ye aine jinja lye lyasinza tayagala kumanya
yali na Yesu wetagala manya, yali na Maria wetagala kumanya, ebya Allah, ewe talina yo, huwa kafirun billah. Kulluhuma, bombi ababili yao, orio mushiriku, wa huwa kafir, nona wakanya Allah subhanahu wa ta'ala. Ebibi nje yobyombi, Allah yogela kuna gamba. Inna alladhina kafaru min ahli alkitabi amazima ddala baba wakanya Allah mubananyi ni kitabo wal mushrikin nabo abasinze ebitali Allah subhanahu wa ta'ala nabo bisinza ku Allah yagamati fi nari jahannama khalidina fiha bombi Allah agenda basa muri jahannam bagubere mwe banga lyonna nat ulaika hum sharrul bariya abonno bombi omukaf nomushiriku bye bitonde bikyasinze obubi mu maso ga Allah omuntu yennanga mushiriku kano kankogere omusiramu yenna watudde n'omanya nti bumaali wano waali n'omanya nti wano hajala watudde n'oyitawo embizi ajala asituka jala bibi nazizinga nasooka kugoba emitende era nga akugoba agamba nti astagafurullah lwacho nzungizako emizizo naye nga mwana wattu kino ekigambo kyanjawulo ekyamazima embizzi eyo gyogoba okimanyi nti anti Allah agambye nti abagatta ku Allah ebintu ebirala jalla jalaluhu n'abamuwakanya sharrul bariya babi osinga ebitonde byonna ebisigadde kakati abo abantu abo babi n'okusinga omuzeeyo gwe mugobanga emisinde nge mugobeza kyamu astagfirullah abooluganda ab'ebitiibwa nga tumaliriza darusu yaffe twerwaneko tusinze Allah waffe yekka nga tumugattako bintu birala mu hadith emu yatugamba ti addu'a mukhun ibada addu'a okusaba kyekinyusi kyokusinza Allah center point pivot eyokusinza Allah yetoloolera kukiyitibwa addu'a mu njogera endala wa fi lafdhil akhar mu njogera endala addu'a huwa la ibada okusaba kwekusinza kwenyini. Allahu akbar walillahi alhamdu. Waqala subhana waqala rabbukum ud'uni astajib lakum yagamba omulezi wammwe nti munsabe nja kubanukula. Inna alladhina yastakbiruna anil ibadati namazima ddala abo bonna abeekuluntaliza kukunsinza omuntu yenna yeekuluntaza kukusinza Allah natasaba Allah subhanahu wa ta'ala sayadkhuluna jahannama dakhirin yagamba Allah nti agenda bayingiza mu jahannam oluyingiza olwannama ddala nawe kitabo oluganda twerwaneko tubeere mubantu abasinza Allah era nga agamba fasamma ad-du'a wal ibada fi qawlih era Allah yayita edduwa nti ibada mulimu gwa kusinza Allah mu kigambo kya Allah ekigamba inna alladhina yastakbiruna an ibadati amazima ddala ababeekuluntaliza kukunsinza ng'okusinza Allah kwekuliwa addu'a ekiyitibwa okusaba abooluganda mulimu munene mukusinza Allah jalla jalaluhu mulimu gwa bbeyi eri omuddu yenna mukusinza Allah tabaraka wa ta'ala era Allah ogamba nti yastakbiruna an ibadati yani Allah kyategeeza ani dduai omuntu walekayo okusaba Allah yamulaganisa n'omusa mu jahannama
Oroko kuruntaliza ku Allah jalla subhana. Na westa buluganda bi idhnillah tabaraka wa taala. Tujabira nga tusimbulirao insha Allah kwa ibada ya Allah itiwa addua. Tujogera ko insha Allah. Allah shana watu wadiko busobozi. Omuntu amanye nti ibada eno wan addua ninajikolera Allah. Echo kubiri ndi ninajikola wendi. Echo kusatu singa kwata ibada ene yokusaba Allah nenji kolere kitali Allah faqad ashraqta billah olombanga seko Allah abantu wanji akhir kalim nga muri mu kifuba uri yasimushiriko iranga yebuza rato kama tumushiriko nga yala wasimushiriko yale nakatono nga nawa akimuita tusobola munyi nyo ndi katwa no limushiriko babulo kanya chimu mushiriko oyo mushiriko wate omuntu amanya atya oba abeera atya nti mushiriku singa okwata ekintu Allah kyayagala mu by'omusinza nga ate akisiima n'okikolera ekitali Allah oba n'okikolera Allah naye n'ogattako ekitonde mu kukikola fakad asharakta billah oba ogasse ku Allah subhanahu wataala. Nawe tunasaba Allah atukume nga tuli basiraamu abooluganda wonnawe muliwe musinziira okuwuliriza darusu eno nsaba Allah fenna tuwe ekyengera ekyokuva mu dduniya wano nga tuli basiraamu. Allah atuwe okukola emirimu gyaffe nga tukola ku lulwe Allah nga tukola kusimisa ye Allah Allah subhanahu wataala. Musaba atusonyiwe tulala tumusobezza. Musaba Allah atufulire eddiini nga kyekisinga mu byonna bye tulina ne mu byonna bye tuwangala nabyo. Sama Allah tabaraka wa ta'ala wa rabbal alamin yennali kumukutugu nisaweno akumalili yebietago yu Allah akuteke mubarunji Allah akutase fitina akutase obuchai Allah akutase nubukafu uberengo musikana Allah nga yakusima rabbal alamin nebaza nesoku yebaza yenna Allah subhanahu wa ta'ala atuwade akakisakano ukubela ngatuuliziganya ukubela ngatusoma kudini ye Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba tusime nebaza muganda wange Katende Shuaibu ali ku mulimu gwa kamera nebaza muganda wange Abdul Fatah wa Rawda Islam Media yomu kubajitandika nebaza muganda wange Abdul Aziz ayimiriddewo ku mulimu gwa data ne Sharifu Suleiman saba Allah yenna inacha akoze amalire wabarakallahu fikum wa jazakum Allah khairan subhanakallahumma bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.